empaka z'amasaza ga Buganda ez'omwaka guno sizeemu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'emipiira etaano egizannyiddwa ku bisaawe eby'enjawulo. Ogumu ku mipiira gino gubadde wakati wa ttiimu eya Busiro ng'ekyazizza eya Bugerere ku kisaawe Sentema era gugenze okukomekkerezebwa nga bannyinimu aba Busiro be baguwangudde Goolo 2 ku Bwereere eziteebeddwa abazannyi Ibrahim Kasenge ne Rollins Kambugu. Omutendesi wa Busiro Simon Peter Mugerwa agamba abazannyi be bolesezza omutindo omulungi mu mupiira guno era babadde bagwaniddwa okuguwangula. Obuwanguzi bulungi nnyo butuwa okwetegeka omupiira gwaffe oguddako ne tuve waka nga tulina confidence ku gemu yaffe eddako eyaawe. Tugobye omupiira 2-0 waka kitegeeza tusindikidde message abawagizi baffe. Omuwagizi ye customer waffe asooka ku kisaawe. Ekitegeeza omuwagizi bwona jjanga tujja kufuna amaanyi agakola ki agawangula. Ate omupiira omulala ogunyumidde abalabi gubadde wakati wa Buddu ng'ekyazizza Buvuma ku kisaawe ekya Masaka Recreational Grounds. Omupiira guno eddakiika 9 zigenze okuggwaayo nga Buddu yeguwangudde Goolo 2 ku Bwereere eziteebeddwa abazannyi Bruno Bunyaga ne Vianney Bukenya. Eno tournament basamba mpira gumu kati tutandise tournament tugitandise era kati ayo wini fe tukolete atinga KP ate mu district area Ntonde team yesaza Kabula ebadde ekyaziza Butambala era guno gugenze okukomekkerezebwa nga abagenyi aba Butambala be baguwangudde Goolo 2 kwemu. Kono betukozeseza Allah bwampuka na birozo byampadde ogana tunuide Kabula kyesamba nga ye akapira kayo ka kuweereza weereza kano kano ka bulijjo nimanya nti mpira ngamengeji bali bampi nyina kukyusa ku kitu kale kugaba ku system ne majimba sambusa nembeera nga mbasaba akapira akawa nsobola okukyusa mu mbeera nembateeba Goolo yo. Njagala okwebaza bannakabula olw'okujja okulaba omupiira mu bungi bwe mutyo newankubadde ng'ekkubo lyaffe bbi ku nyingi naye obwesige bwe nfunye nti okutandika n'olwokusasulwa wiiki ejja ekkubo ligenda kutandika okukolwako. Empaka zino kati zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olw'enkya n'emipiira 4 okuli ogwa Kyaddondo ng'ekyazizza Buluuli ku kisaawe Mwerere. Gomba egenda kuttunka ne Kkooki. Bulemeezi egenda kubulonda ne Kyaggwe n'ogwa Mawokota ng'ekyazizza Buweekula. Amawulire Ageesigika.